Naye akaseera akategerekeka kotulako ne mukyalawo, kotulako n'omwami wo, ne munyumyamu, ne mubadalamu, mwomuweweetako ne munyumyamu. Binyuma. Kati mwefula nga batabinyumira, binyuma. Ngawa nti binyuma wanika nga nensiwamu wikyuma totunuza munze tunuza bwani abagala laavu yange tamujiwa bwe si nyumba zo kuba yalina ennyumba ya kitaawe. Abamu abaana abakazi bamuwasizza n'abasajja mufunye balina ebintu byabwe ewaabwe. They are here for love. Kitaawe oyinza okusanga omusajja nga weeta muwala we wangi ye ne bakusanga nga oli muwala we oweeweeta, oyinza okuweeweeta mutabani wo. Kati omuntu okako bakulekera okuweeweeta yaani? Ye mukazi wo, ye balu, and you're not doing it. Okirese babazungu kyava nkumba naye wano ebimamo galyamuka abamuliku newunyisa nebiba mu kyaki era abamuliku nebagamba nti fukamire tusabe, ekyo tekimuteesa mukazi Katonda ati yamumuwa. Naye wano nomala okwata omukazi nga musaba nga Katonda alabika nga dduse. Abaana bajja kulaba abaana baani nabo bagende bakwata ababo balifumbirwa bali wasa. Kati wano bweyagala okugamba omuntu tikwata ku mukazi womutambulemu wano kankubuulirire wekifaananyi n'amalamu tunusamu akweri nasirivungula tayagala abantu bategeere nti yali akutte ku mukazi we. Naye oyo omukazi waani? Oyo omusajja waani? Abalinawo mwekwatire, you can touch. Kati kwata awatuufu. Ebintu ebisanyusa love yekola atya? Omukazi abajja ng'ayera ng'ayera anoonya omukwano. Omukyalo omu yali waffe dda nnyo, twagendayo okumulaba. Fine, you can revise. Omukazi n'agamba nti kati mwe mutusalirewo. Omwami wange yali avuga taxi. Edda taxi tezakolanga nnyo kuzibya nnyo, zakubanga sawa nga kabunge lusi nga zikoma awo. Ayingira mu nyumba, ayingira mu nyumba n'omujjako ebintu abireese byonna ebyetagisa amata. Kati gwe n'ogenda omutegekera kacyayi, n'agenda mu kiyigo n'anaaba. Kubira kulaba ng'afuna banyume nabo nga kyayi amukola atya? Amulekawo n'atambula n'agenda. Taatakomawo. N'akomawo ye nga ku 8. Kyava mbuuza oyanjagala. Gw'omuddamu okyo. Ne muganda ye ate ennyumba eno eyabalidadi ne TV, kabulenga ne TV. TV ze zandeeta wano. Is the love, is the engine which runs marriage. Kakasa nti omukwano ogulaze, express that love in action. Kikole bukiba naye. Era oyaga nti kikole neera kuba Yesu Kristo Mukama waffe mu nsonga eno. Kakasa nti olina by'okoze ebiraga nti omuntu omwagala. Tosobola kutuula naye, tosobola kwogera naye, ne weebaka naye. By the way, you can have sex together with a person naye nga temwagalana. Kikolwa n'ekikolwa kiteekwa kuba mu context yaki bannaye ya mukwano. Nolwekyo ensonga nkulu nnyo bane gwoya okutambula ne mukazi wo bane bano tebali mu class. Musajja muwedde ukyali mukazi omulina aliwo. Good, good. Ate okutewa tuufu genda maaso. Okutambula batya abasajja banaagamba batya ono yaani ewange. Good. Ki ekirala kiyamba ki okutambula naye sebo? Omwanjuleyo abantu bategere nti ono ye mukyala musisi. Awo banaavaako naye enkuba nazo zeebala. Mwanjuleyo. Naye omuyimbi yagamba nti oli n'alaga waliwo abantu besimanyi bakazi baabwe oba nabo ku kyaki tomanya nabba abamu atambula ne bannyaabwe eddala nso omusajja nga atambula ne nnyina okusinga batambula ne mukazi. Ewuunya mwakirabako ekyo. Mulina omwami gwe mumanyi nga mukazi atatula na mukazi we n'okumulaba tomulaba naye. Nofu kino mpozzi twatandikidde. Kkiriza nga naye atudde awo lwaki takuweeweeta ekiro kya leero oba olunaku olunaddako. Naye kati oweeweeta oli kushiwa ki? Ddiini. Okutonda tosobola. Kizibu nnyo bannange okuva mu semina eno n'ogenda ogamba muno nti wange ntonera mwabijjewa nti mu semina kabalinga ne semina bye bibatwalayo ebyo. Wamma weebale ogambye bwe muyigira awamu you implement together. Haleluya. Nagambye bano abakulu aba program bwe munansemba nagambye mujje mutukolereyo semina nga yali residential. Abalina tuyisa abalinamu twemugunye alina akasente ko nga sente mukabaza bulungi nga ne wooteri mwagitegedde ne bweba yeetaano ya 6 ya 10 ab'ekkumi basule kubanga wooteri zirina emitendera. Tugende betusoma emisana, betusamu ekitiibwa, betusoma ekiro, betusamu ekitiibwa. Aleluya! Bameka abansemba ekyo kiteeso kakyo kiyite kyamaani wino mu kidaala wokka twagala nga tunaasulayo.